Olunaku olwo. Abavubuka okuli Maliko Byaluhanga emyaka 12 abadde avugira ku siteegi Nakulabye, n'ategera Ekisikeri Adolf emyaka 13 nga abadde avugira ku siteegi Mahindra mu tawuni y'e Kakande basangiddwa nga battiddwa. Abavuzi ba bodaboda ate bakola n'avukano bagamba nti babadde bamaze olunaku nga banoonya n'ekibabuuse okubasanga bombi battiddwa ate mu kitundu kye kimu. Twiziremu okutiina kw'amaani kandi twiziremu ekikangabwa habwokuba butwagya kurora aba bodaboda baitu abamagenzi baitu kuruga nyenkya baikaire babuzire, nitugamba bari nka baitu kitwahuniira. Twaterera poliisi nyo nikyo kikusinga kuno okumara amaani. Poliisi yakubaire netuyamba kuruga kara, kyonka saaha zinu ekwija kutabara emirambo. Hati bojo hanu twine obu itwe tukuyambibwa tuta nk'abantu? Ogenzere kwetegereza, omwe abaire navuga V, ondi abaire navuga X. Bakwenda pikiza enamba enkuru habwokuba ezo tiziri mu tracking. So poliisi egezeho kutuyamba, titumanye n'eky'okukora. Gari mananu turi mu kusaasa abaana baitu nitwikara nabo hanu, bona babiri tusangire babaisire babanagire mu kiikaro kimu. Gari mananu nitusaasa muno. Poliisi ezze mu kifo kino okunona emirambo era teyogedde ne bannamawulire. Kyokka esaba ababodaboda okubeera abakakamu ng'ensonga zaabwe zinoonyerezebwako. Godfrey Mutabazi ow'akakiiko ka LC wano e Naakulabye agamba nti Byaruhanga bwe yabuze abatuuze batandikidde okunoonya naye ekibalumye kwe kusanga yattiddwa ne munne. Tutungirege kumanyisibwa ngu hariho omwana abuzire ha siteegi ya bodaboda omu LC yaitu abaire navugiraho, kyonka omwana ogu twaikara nituseruliriza na bagenzi baitu aba bodaboda na LC tukwataniize. Ate omuliro omulala gukutte ne gusaanya ebintu bya bukadde ku mwalo gw'e Kyagalanyi e Kalangala. Kiteeberezebwa okuba nti omuliro gwavudde ku munnaabwe eyabadde afumba ekikomando eyaleese ebijanjaalo ku ssigiri ekiro nga kye kyaguviiriddeko okukwata. Oli yalese sigiri n'alekako ebijanjaalo, ndowooza kwe gwavudde. Abamu ku badduukizi bategeeza nti omuliro guno bwe gwatandise ku ssaawa 10 ng'obudde bukya. Mu kuzimba twazimba bubi, twazimba nga tetulesewo bikuubo tusobola kutaakiriza nti singa ennyumba ekwata emu tusobola ey'okubiri ogitaasa. Twalisabye obuyambi bw'e Kalangala bubeere nga bwawufu, tubeeremu n'emmotoka ezikiza omuliro ng'olaba nga yaffe nga Kalangala. Kyetusaba, tusaba obuyambi gavumenti, buli kitongole ekiriwo, bidiko baani. Ssentebe w'omwalo guno Kayondo ategeezezza nga bakyalina okusomozebwa kw'enzimba y'amayumba ku myalo kuba bazimba ennyumba ezitali za nkalakalira olwa bannannyini ttaka obutabakkiriza. Batukkirize, batuwe omukisa tuzimbe ennyumba ez'amatafaali, bateekewo embeera gye tulina okuyitamu yonna oba tusasula busuulu. Abamu ku bafiirwa bategeeza nga batalina wakutandikira nga bwe n'omukyalo w'abaana babiri ng'ategeezezza nga bba bwe yamusuulawo. Kirekisa asobola okunyamba nyamba nsobole okuzaawo ka bizinesi kange ndabirira abaana bange, kyensaba. Yo poliisi etegeeza nga bakyalina okusomozebwa mu bintu ebizikiriza omuliro e Kalangala. Naye singa kati tubadde tulinayo fire extinguisher oba byonna badde bijja kutuyamba mangu tubimanya, kubanga bintu ebisinga obulungi twa training ne tubimanya, buli mupoliisi yena asobola okukola omulimu. Ono omuvubuka gwe bayisizaamu ebikonde n'ensambagero olw'okugezaako okubba emu ku bintu ebadde bataasizzaako. Thomas Tumwebaze ne Kajubi Twahika kino ne bakusakidde guli eno lwa Bukedde TV.